Bannange bamikwano musiibye mutya mugyebaleko? Bannange nabasuubiza obakolera ka vidiyo ak'okwekonectinga kuno ku wifi naye mbadde sinnafuna budde naye nfunye obudde Mukama mulungi. Bannange oyinza okubeera eyo ng'oli mu kiyumba naye ng'obonaabona tolina wifi ng'olina essimu naye nga bakumma wifi. Kati eno y'essaawa weeconnecting mukwano teweerumya. Kati bw'obeera ng'olina ka wifi bwe kati, Ojja ku kko kennyini nnyini nanti baagikumma kati olina okweyiiya. Kati kangeze nze eno ye wifi gye nnina mugiraba aba muyina ennene ez'ekibookisi naye nze nnina kano. Kati ojja ku ka wifi kano n'okatunuulira bw'oti n'onoonya ewali akapensa. Mulaba obupensa buno eno? Onoonya buno obupensa bwonna we buli. Abamu ab'ennene buli eno emabega zino ez'ekibookisi buno obupensa buli eno mabega. Naye abamu buno bwe buti buli eno waggulu eno wano waggulu wano. Naye eyange buubuno wano ndowooza mubulaba buno obupensa bwe mbagamba. Kati ojja n'onoonya obupensa buno nga bwe mubulaba. Mubulaba? Akasooka kagamba WPS, akalala kagamba WLAN, akalala on and off. Kati bw'ojja ng'onyiga kano akapensa akaliko WPS ng'okanyiga nnyo bw'oti something like eddakiika emina seconds nga 5 ndowooza olaba. Bw'okanyiga nnyo nnyo okalaba kano ka WPS katandika ottemereza. Bw'otemereza ng'ojja ku ssimu yo eno ogiraba? Ng'oggyamu looko. Jjukira kano kakyatemereza bw'oggyamu ogenda ku setting ndowooza mulaba ng'onyiga ewali wifi. Olaba wifi yange ebadde off ng'ogi openinga. Kansuubire nti nno ne wifi gy'oli gy'onyizeeko kano togimanyi na linnya kubanga era tubeera tetubimanyi. Bw'ojja wano eno ng'ojja onyiga wano onoonya setting ndowooza oziraba ng'ogenda wano eno oziraba setting? Bw'ogenda ku setting ndowooza olaba bw'onyiga setting ng'ogenda wano eno ewali W ndowooza mubiraba mubiraba bulungi scanning, keep wifi, install wifi direct olaba kano akaliko era WPS push button w'onyiga Olaba bw'ekuleetedde ekigambo ndowooza mukiraba. Ah, mugiraba bwe yeeconnectinze direct n'erinnya mbadde sirimanyi. Bannange ndowooza ah, ndowooza mugiraba bwe yeereese. Bannange temwerumya ekintu kyangu nnyo. Kale nsigadde nze omulungi wammwe, mukwano gwammwe nnyo. Ng'amannya agange mugamanyi nze Nakasongola bannange mbaagala nnyo mubeere bulungi.